Lino liegulire lya wiki mugatali konfufu ngali wagiddwa Airtel. Zibade saa msambu eze msana, Bad Black na ingira studio za Bukede TV nga sibiaka vili ya kebei. Ngato yenza kumanya, nite gulolimu ya vude mukomele luzira. Nera bida mbidongo, wona, I'm a good mother to my children. Black azimu programu yolu imba roe veda huku saa msambu. Okutuka kumunane eze msana ange, welezi wa Flavia na Mulindwa. Tuwe! Tuwe mawa, kundu wa Bulaka tegeze zanti ya chitufu ya loko see lakati ya chasuma Bible. Mwanaji tege lobulu njingatani kukulise chigambo cha Katonda. Yadenga msela china agenda kuba sabila Pastor Tom Sembira. Insambia. Waloko see obaneda. Omanyi amamudu waga mabaloko see because it's waine vizivu. Ne waloko see ya dala waje sibi ya swaga. Omanyi ya maloko kaa swaga. Elogi nakubuli ya njiri. Sinaba kubuulira njiri kati kubanga okubuulira njiri nino kumala ogenda okusoma Bible byonna naye ngokusaba ngokwange kati nkuyina atenekiriza mukubanga kunkoledde. Ogenda sabira pastani Watom Sembere Nsambia. Hey, otanga kubetendo. Alinyalya Yesu lina amanyi. Hallelujah. Black abikude chama anti abade n'abasajja bangi. Omubadde abazungu babiri ngeri omukuboye yamuwadde omusimbi ogw'obukadde 10 ezamujje mukomera. Bulaka, senti wazijeweza kuje mukomera. Kuba tuloza bakusonde deso ko tuwajijewa. Atewali no mtu nomwe yansonde de senti. Hey. Tata umana ngu mzungu ya abadewo kumudaruwa. Simba wakati, ono David, Na ina yo mlala. Oina mzungu wabili? Anyo nyo denti ya diyamu wa densi mbizino. Tacha mwagala bili yao, wabule chivagata ya mwana, uya soko kumuza alamu. Jamala wabavudeko, none ya kuwa densi mbini wa mchai? Oyo, of course, katitugata mwana, tata umana ange, mwagala nga tata umana. Na teni ono David Greenhalgh ni wade umina mwana, isn't it? Asimina mwana. Kubyo muzungu ya mtu ala mukomera agambye nti yo yamusonyiye kubensi yo neri mubononyi icho kana amtegeza ntachayinza kubera na iye mu nsonga zo mukwano okujja ko kwogera mu kusimu omuzungu ono David wabaga nti muchala wange ncha mwagala na akomonga bwalokose osobola mudiramu na musonyi wadde abalokole chikakata konti yo ino kusonyiwa kubanga nafe tuli bono nyi mukama asonyiwa kati na musonyi wadde okay wano Black wakawanga mulidi. Tino mwana bulijjo gwategeeza nti wa muzungu amazima yali amugeta kubata banga ko uwe. Na Mulindwa mboza kitaye w'omwana omutuufu n'asooka ategeeza nti ekibuuzo kimukaluubiridde naye n'akkiriza ntata w'omwana omutuufu ye Ijin Sepuya omuzannyi w'omupiira agukyangira mu Uganda Cranes. Ate ono omuntu omuzungu wanasala si uwe ya tata w'yani kikalubo Banange Black tubone tutangazi tata omwana yani. Yesepuya. Sepu omusani wa mpira. Hey abego. Eno wajiita Bukede TV. Agambye nti abawala abalyanga ssente ze abeewuunya kuba ye bamusiba ne bamuddukako naye bonna yabasonyiye buli omu akola ebibye. Agambye nti tatu gy'alina ku mubiri eya Medina ye agenda kugyesangulako aseewo ekimuli kubanga we yagyekubira yali tannakkanya na mutima gwe ku muntu mutuufu gw'ayagala naye kati akizudde nti ye Yesu Kristo. Walina tatu gye weekubya eya Medi. Ndabika nagyekubanga sinasalawo bulungi naye kati ndabika ngenda kuteeka mu ekimuli kubanga eba tekyavaako. Okay. Wali tunasalawo otya? Mboba ye musajja omutuufu oba ono mukutula n'embizuulamu nga ndaba Yesu yasaana okuba omusajja wange. Yeebazizza abayimbi okuli Jose Chameleon, Eddie Kenzo, Bebe Kulu ne Yalima Namakula abaamulambudde nnyo ng'ali mu kkomera ssaako bazadde be era abadde asiibula n'abojjamu ku muziki awo ogwa Jose Chameleon oguyitibwa Wakabi.
Lino lyeggulire lya wiki mugatali konfufu ngali wagiddwa Airtel. Give me five. Use more airtime and get five times the amount back only with Airtel.